Yego mubiri gwo nemere jolia mugatale ko nfufu nga ku mulondi guli bwe twakusubiza okwongera okukulaga ebirungi ebirala ebiri mu kimera ekiyitibwa clove abangi kye tumanyi nga pilau masala leero katongera okubikulaga nga gwakyabuusabuusa totemya era oyongera okutega amatu era bo bannaffe abaisiraamu bo balinyukako mu byobulamu ebintu bye basinga babimanyi babiteekamu olaba tebayinza kulya pilau ate muli clove. Banji tutawanyizibwa obuzibu bw'amannyo nga buno tubufuna olw'obugayavu bwe tulina eri obulamu bwaffe. Mutwalira n'amannyo gaffe ne gatuuka n'okugyamu ebituli ebiseera ebisinga ne tukomekkereza nga tugakuddemu. Wabula abakugu mu kujjanjabisa obutonde batunyonnyola ebirungo ebiri mu pilau masala ng'ono osobola okumujjanjabisa singa oba ofunye obuzibu buno. Omujjamu oyiro, oyiro ekirungi kye nze kulwanga engeri gye mbadde ndyetegereza. Oyiro bw'obanga erinnyo likulumye ennyo limu ekituli otonyezaamu oyinza okukeesa ku budde. Professor David Sali agamba osobola okukozesa butta akoleddwa mu kimera kino n'omuteeka mu kifo ekyawali obulumi ng'ono amalawo obulumi bw'oba nabwo olw'ensonga nti atta obusimu oba kye twandiyise sensitivity mu linnyo ng'oba olina okumukozesa okumala ebbanga osobola okuganyula. Oba n'erinnyo libadde ligira bw'oba onyiikidde ofunye awerako liyinza okuwonera ddala kubanga buli kantu kwonna akakoona n'empewo bwewo bwefuuwa erinnyo likumalako emirembe. Kibamula nti amannyo bagakuula mu mangu ne bwegaba akaloli ka katani. So Katonda yakola amannyo gano nga gasobola okwezzaawo singa olyanguyidde. Dr. Sidney Senteza, omukugu mu kujjanjaba abaana agamba olw'ensonga nti abaana bafuna nnyo amabwa, kirungi omuzadde okwekomisa butta akoleddwa mu pilau masala ng'ono omusiigawo ekiyamba okutobuuka olwo amabwa ne gawona. Clove oil omwana n'owaaba agudde awantu nga weeraliikirirawo okubaawo obuka okwata bukwasi oil ono ng'okusiiga ku bbwa, ebbwa lijjamu lumamu eddakiika ntono nnyo naye wawonerawo obuuka ne bufa kubanga ye alina mu kye bayita antiseptic properties nti atta obuuka ku lususu kungulu by'ebintu by'osobola okukozesa nti n'oba olina buno obwa bulijjo osobola okubusekula n'obusekula n'oyisaawo era omwana afuna enjawulo. Ayongerako nti bw'okozesa pilau masala ne butta amukoleddwamu ofuna ekirungo ekiyamba okutambuza emmere mu mubiri olwo ne guganyulwa mu biriisa ebeera mu mmere gy'oba olidde. Bw'oba omukozesezza atambuza emmere kubanga ye alimu oil oyo alubricatinga digestive walls zo n'obeera ng'otambula bulungi n'emmere ng'etambula ng'ekuwa amaanyi ng'ejjanjaba obutofaali bw'omubiri gwo n'okkuwa immune system eyamba okulwanyisa endwadde mu mubiri gwo. Wabula abakugu bagamba nti butono olw'okubatta obusimu olina kumuteekawo wokka wali obuzibu nga kino kitegeeza nti olina kuba mwegendereza okwewala okufuna obuzibu bwonna. Kati gwe abadde yeesuulirayo ogwa naggamba ku kimera kino kye kiseera okyekwate wujjanjabe ne famire yo era nga tukujjukiza nti obutonde eddagala ly'otalina kubuusa maaso. Yego omubiri gwo n'emmere gy'olya mugatale ko nfuufu.